Ennaku z'omwezi abiri mu nnyo ogwokutaano omwaka 1996 Dokita Promiyutoni Opetobote yali ssaba minisita wa Uganda ebiseera ebyo asalawo okwefuulira eyali mukama we Ssekabaka Sir Edward Frederick Luwangula Muteesa II yali omukulembeze wa Uganda era Kabaka wa Buganda bwe yalagira amagye okulumba olubiri lw'e Mmengo era Muteesa n'awangangukira. Kwaliko emmotoka nekuba ggwanga mu ggye, kuliko abakyala beesibye ebimyu, bagamba Kabaka bamuzinze. Engoma ggwanga mu ggye ebiseera ebyo nti yakozesebwanga ng'empuliziganya okulalika abantu. Nga tumanya kiki ekigo, oba kulima nguudo, oba kukola ki, oba kubika nga ggwanga mu ggye gye bakuba. Keziron Lubowa ebiseera ebyo yali abeera Ggaba ku njegoyego z'ekibuga Kampala ne nnyina era n'ab'engoma olwavuga baasitukira mu ng'eyatega ogw'ekyayo okweyuna ekyalo. Ku makya naffe twasibirawo emigugu. Engugu nga zinywedde baali nnyinawo baasi okubazza ekiwoko mu Nakaseke. Era wano baasi yaffe yali egi ekyatuyamba twayanguwa mangu ate essaawa nga zaakulwanira buli omu adda waabwe kibuga bakitugobyemu. Abaasimbula ng'obudde bwa kalasamayanzi bwe babuyingira obwamalya g'ekyemisana nga bagobye ebbombo kyokka wano baasanga abaserikale baataddewo dda emisanvu. Itwali mu baasi yali ejjudde buli omu ng'adduka kudda waabwe naye ntavaamu ntusimbalayo ffenna sululu mu nkalala zaabwe baalina bonna okusooka okubaaza kyokka mu mugugu gwabwe laba abasirikale ate bwe bagwa kkambe. Twasiba omugugu twerabiramu akambe kati omusirikale baagira bw'ati akambe n'agamba mwobwedda mutta abantu. Okwetaasa wamu ne nnyina Lubowa yali kadogo ebiseera ebyo yavaayo mangu okunnyonnyola abasirikale ebikwata kkambe ke baabasanga nako. Ekiso kino kitwala wa naye nga babuuza mu Luswahili kisuyi kisuyi ono akikuwa wapi kisuyi yetu ya kuchakula lakini tunatoka huko lisasi na nguruma huko kwa lubiri na alafu na sisi tunaweza kuponyoka kurudi nyumbani. Nyumbani ya wapi? Ati basi sisi tunazaliwa bangambo mulaga wa nti gyetuzaalibwa. Newankubadde yannyonnyola abasirikale bamuyisaamu kiboko olw'olugezigezi lwe yalina. Nibagamba omuno wa mwana mugezigezi lwaki buli kye tumubuuza akiddamu ne bankubamu kibooka. Era olugezigezi lwange lwava butolo. Ku myaka 14 gye yalina ebiseera ebyo Lubowa agamba nti yali tata basirikale kuba yali yabamanyira nga basamba n'abakapiira era eno gye yayigira n'oluswayiri. Nali muzannyi wa mpiira okuva obuto nga ntera okuzannya nabo ensambi awo ku poliisi awo kibuli awo nga nzannya nabo nga sibatya. Kyabadde aki ne babaleka ne badda mu bbaasi ekika kya Lairand ne beeyongerayo n'olugendo lwabwe. Twatuuka waka twasanga abo badduka twabafuna Kawungeezi. Olwatuuka baasanga n'abeeno bali ku bwerinde era bakitaabwe baasumirawo ekinnya mwe baakwekanga abaana. Abazeeyi baakisuma n'ensumi n'enkumbi n'ebitiiyo tettaka nga basunga bwosima ttooyi n'emifaliso gyaffe basuula omutu beero. Lubowa agamba nti ekinnya kino kyalinga kigazi ate nga kiwanvu ng'abaana basobola okubuliramu. Kyalinga kigazi okuva wano nga na wano kati mubeera muli twazannyanga naye ng'eddoboozi balyagala kulibulira bweru. Ono anyumya nti baali babagamba nti buli lwe bawulira ennyonyi mu bbanga badduke nga beekweka mu kinnya ekyo. N'ennyonyi twagiwuliranga gye batugamba naffe nga baalinga tubanna bannajuula ngaffe twabagambye dda yiiyo mu kinnya mbiro nti era bwe baatuukanga mu kinnya kiri baabagamba ng'okutunula wansi bakweke emmunye si kulwa ng'abali mu nnyonyi bazitangaze ne bakubamu ebikompola. Ennyonyi oli atangaza bw'alaba emmunye eno ng'akuba naye eriiso lino mbwaliraba era ddala bulungi nnyo awo waakuba amanya nti waliwo omulabe. Mubuuzizza obanga tebebbiiranga ne batunulako waggulu okulaba ennyonyi nga bw'efaanana. Oyagala kufuata oyagala bulamu oyagala kufa ku kigambo kati wano ng'ekintu kyatukanze wano ebyo situbirekaawo bino tukomawo bukumi ye gundi gwewoneddewa. Abooluganda olwaleero nange wano we nnalabira emboozi ya Lubowa ekyali nnyuvu era lindiriire ekitundu ekirala Ssande ejja nga nnyumya engeri gye yasika ku baserikale emmundu mu biseera by'olutalo lwa Museveni ne gavumenti y'Obote. Nze Habati Kamoga.